Kutuba ya folwa lero, katujuka nye kuchigambo, chienka kasa, ngati wali atashimanyi, wabulo lobu kuruwacho, chetulese, tuchifulo musomo gwa kutuba ya lero. Ekigamba, nti mpaji z'obusiraamu ziri tano. Ndi akakasa, ngati wali awulidde kipya. Ziruwa, natandiko zimenya. Esoka yatugamba nti shahadatin alla ilaha illallah ye muntu okukkiriza mu mutima gwe naye tuza olulimi lwe nti teri kisinzibwa mu butuufu okujja kwa Allah wa anna muhammadan abiduhu wa rasuluhu ne nabbi muhammadi mubaka we era muddu we shahada sala zaka kusiba ramadhani kola hijja Obusiraamu kubutuula butuula ku mpagi ttaano. Nebaza Allah kkiriza ennyingo esooka tugimaze tugenze ku nnyingo ya kubiri. Bwe tuba twogera ku mpagi z'obusiraamu zine ttaano kikulu nnyo munnange okutegeera nti matlubatun bijamiiha binaaka kunnyonnyola byetegereze. Byetegereze ku nsonga gye tuliko. Tuli ku nsonga ki? Empagi z'obusiraamu zine ttaano temuli mayina. Wabula buli mpagi nkulu mu ngeri yaayo. Buli mpagi ntongole.